Ebyokwerinda bikedde kunywezebwa mu kajja ka Park enkadde mu Kampala oluvannyuma lw'okukitegeera kwonga Lord Mayor Salong Erias Lukwago bw'abadde agenda okuba olukungaana mu kifo kino. Wabula olukungaana lujjiddwawo ne balagirwa okulukuba ku Nakivubo Muse nga bagamba nti kibadde kiyinza okutaataganya abasuubuzi. DPC wa CPS Aaron Baguma ategezeza nga byonna bye bakkaanyizaako n'abakulira enkungaana za Lukwago bwe bigenda okugobererwa. Twayogedde n'abantu bene kumutiye ne basalamu wano ne bagenda okugira wano okukunga kyokola batu wano olwa trafiki etrafiki okutambula obulungi n'abantu. Lord Mayor agenda kujja kwogerako eri abalonzi era tukwataganye ne poliisi tukyatunuulira ebifo ebibiri. Eggulo lya leero poliisi ewadde Lukwago obukumi okulaba nga kuba olukungaana lwe mu Kampala nga bwe bakkaanyizza era nga amaduuka mu kifo kino gonna gabadde maggale. Abantu bazze mu bungi era nga Lukwago awerekeddwako bannabyafuzi ab'enjawulo. Agumiza bannakampala nti wakwongera okubaweereza singa bamuwa akalulu. Sudiri yatwala limanda, Sudiri amatuza amasomero gaga Kampala pale, Sudiri agabanye buli kimu, ye Sudiri yazaalibwa afaanana atya? Tawula misolo, abasajja abo tebawa misolo nze mbabuulira. Eyo si mpita bwenfulumen si bwenkanya. Kazaalya wakulu awo abonyaabonyeza abasuubuzi bawo. Soloodi meya, tugenda kukwatirako, tuyungunge ekibuga kino. Ne Moses Kasibante esibyo okuddamu okuvuganya ku kifo kya Lubaga North atongozza kampeeni ze Lugala ng'awerekeddwako bannabyabufuzi ab'enjawulo. Twagala okwaniriza omubaka Moses Kasibante mumuwe obululu. Alaze ebintu byagenda okutandikirako ne ku mulundi guno okulaba ng'ayamba abantu ba wansi. Ate ye David Serukenya agumiza abalonzi ba Makindye South oluvannyuma lw'okugaanibwa okuwandiisibwa okuvuganya ku bubaka bwa Paalamenti nga bagamba nti talina densite. Bino nabigye wakano kwiringira namuwandiikira ebbaluwa ne kopi 20 wano. Abyogeredde Ndejje gy'ategeereza nti yeewandiisa wabula nga tamanyi lwaki teyafuna densite.